nafuna ssente nina okukola buli ekisoboka kyonna okumulaba nga adda ku zero katasigaza yadde ekikumi mu nsawo nga tasigaza yadde ekikumi mu nsawo bennyina byewaana ajja kukinyonyoka nti nze kabaalu siri wakuzanyirako kakati olwaleero bagenda kutegeera kabaalu omutuufu yaani ne kabaalu obukadde omupya yaliwa n'omukadde yaliwa. Firimu eno ekutuusibwako kulikayo mwana wange Kevin otakulabira birwa musabakazi eyo baba jempe sokoleke nawe nange neerabemu ulaba nawe weerabwa baba amapesa galiwa baba amapesa galiwa eyo nebirwa mu yabakazi nawe bana imugenda mutandiko tegeke mme ye mama kati onali ku kintu kya mune yekuba bifana mama si kintu simu simu ya mune kamala okufa kireke mama nesa uyaba nange ya mune ndabayo ani mire wanji jango jemwe ebintu bino bani kulike kubo nese banyisa yuli empulira katonda ya balo bijemwe kulikayo kale mama ogenda kusula simu mama siswa kusula nga lwaki omanso nga siswa mama mama nze gola bandi kubudde nze gola nafuuka mama afuuka bano babudde Kampala mirimu ki gy'okolayo taata mama mu Kampala olwatuuka ebintu byantambulira bulungi natuuka nemba omwana omulungi olwasookera ddala mama nasooka kusula ku street amanya nasaba saala zonna nezimalayo wenavaawo mama Olabe ntya emirimu gino balenga kola ku gino sajja ajagala mu nnaku 3 nzirinnya n'amadinisa 4 nya soda nje mikwano gyange ataawo mikwano gyange ate we nagijja ate nengisinza ate obwongo kale mugisinza obwongo nenteekawo eringa company nga yake kwegamba bagita property kwegamba nafuuka property master oba okitegera kwegamba
abantu abasobola amataka ne batunda amataka. Bano benda banga bajjanga babuuza nina ku ttaka limutunda. Kati ate nze nina woofiisi wentuula. Tegedde. Kati ngambe gwe mukulu. Nina abaana bale pakasi. Ebintu bikutambulira bulungi. Tebimberedde ddala bubi yadde kwegamba buli kimu ndabye nga kimpitira bulungi, abakozi nina balungi, buli kimu kirungi. Mukama mulungi. Era kwegamba mu bufunze. Bakuba. Nkugaye bandi bubi. Escofi. Sawa to ngamba tisazigenze lindako mala okulya emmere abana bali mu kutegekera. Mama mmere ki? Yonna gye tunaafumba mama nnyoko yonna gy'afumba nenda atufumbye kawunga. Kawunga. Tokyakalya. Mama nziza mu mmere yeddeeyo. Okimanyi nti ntute kintwalidde n'emyezi ganga 8 nga singa. Ate nkulimba. Ate lumonde bakusimire oba ku lumonde otwaleko. Naye abaana bali mu kufumba nkoko. Wakaguzeeyo. Mama bandi. Omanyi bwange buno bwe nalunda wano. Ebinyonyi bindi bubi ebiwengi. Toyina biyumba mama tireke. Tumwafuna ku ngeri ya biyumba bimuteekamu gundi bagundi. Kati mama kati ndoza simanyi kale we nabandidde ku mmere nja kulya katono. Oba kye nja kulya kale kakoko. Shia ona mmere. Kati mama. Arona agitulekera nina tugifumbidde gwe twatudde. Bano bandi bubi message. Kati mama nekyakye mbadde njagala wenatuuka eyo nagula ennyumba. Weebale tata kukola weebale nnyo. Nagula ennyumba nene bulungi mu kikomera terina buzibu. Mukikomera ekirageza katobera mu bikomera. Mama mbeera mu fence. Nange kansawe nange ntuukeyo ndabeeyo. Ojja kujja one day. Kati mama kye mbadde njagala nti ewaka eyo kugamba mbeerayo bwomu. Wasa. Mama lekate kungamba bwotyo. Omuntu kasitofuna sente kiddako bakuwasa. Kati kye mbadde njagala kiki? Olaba otya okugamba okuba nga mbeera bwomu ono kuba kati nzize wano Julie esookera ddala omala esikisi bwe kiri ali mu vaaka. Kati engeri gyemalava uyo akuze muwala. Kati olabadde oteesa. Kati mama ogenda okujja wa sente zaagundi za university. Ate oli mu kukola. Kitegedde nkola. Ojja muweereza ayingira. N'ekirala mama kuno kuliko university mu magezi mwana oyo gy'asobola kukola ki kusomeramu. Agenda mu Bisulo ye Kampala eyo. Ate university bagenda mu Bisulo okujjako hostel oba kyekyo n'omupangisiza otegeera. Kati olabadde oteesa. Kati nakye mbadde njagala mama. Okusoma tekunnatuuka. Kiri bwe kiti mbadde njagala mama. Julie mutwale mu Kampala. Tubeere ffenna. Kikyoyogedde. Mama no loleki ate nga bamulugira ki bajjukira ne ku nju yange kati mama no kaddiye nize bako omwana ezalira abasukulu tubeerona mama yo omuzukulu lindamu kugira olindamu naye mama sigenda kujja mu ngatto kale Uganda. Ne mama olujja ere ennyumba yo ngenda kugikola byonna byonna nti ndabiriza mama Julie sirika aba naawe bagenda kukomawo tujja genda kati mama oli muna musirizeko mira sirika tuloganira tukungula baana bange nkugamba eki tuloganira kama mu nsonyi njabu kuba bukubi kale mwana mwanange mire lekaba nakyejo baby ulira nawe kyagenda kugangi totuwaga tokungula baana bange n'abantu banaakuulira ti abaana bange bagenda mugende bulungi atata nobutampa ate transport ezompa kuno kusimona kujjuddeko sente era nazigirayo sente yaani alatiseka nkulekere yati sinekuba mutwala nange niyenze nyotaaki mukama akuwa omukisa ebale nnyo banaye mugende bulungi katubongereko wali ku kkubo
Abana ntola kongula bagenda kutambula mu mmotoka. Nakaba okubebwa. Nkugabye sirika. Sijja nakuwako kuno kuza soda. Bw'osigala ng'okala sijja kuwa soda. Neze zisigaddemu njazigabira abaana ku kyalo. Nze genda kutya ntuuleko. Abaana bange bakungula. Njayo wakitaawo nsigalewo nzekka. Jangu yanza akakutiya. Amagulu mama. Owange nkusirisizza mpulira nkooye. Abaana bange okungula amaziga gaaki. Kati kale kamaleka kuwaako ku zino. Genda oguleko ekyokunywa. Kozesaako mmeka? Zino mutwalo kozesaako 2,000. Okomyewo endala. Osigalawo kakaga senga. Ku mutwalo? Iye. Ozaaka kaaga. Naye nga sike nkugambye kozesaako 2,000. Era osigalawo kakaga. Kale genda oyanguweyo ojja otegula ebintu biri obyoze. Okiwulidde? Iye. Amagulu nawo ganuma kati ne Juli agenza naye nanyiganyiga ku magulu. Enjogoza yoyagala yonsanyusa nakuzona sanyuse yesokunya Noyopene mama. Utabani. Ngasa okulabako taata. Kale mama. Wewe bali kunetikira taata. Asanyukira yetisse. Ana obato wetisse era nsanyuka. Ngobye bumale obusonzi bulwa myala. Wana mukolo munange nga tulya nsindikidde. Muno bibale kwetikka. Amwana aletaka kutiya. Akakutiya kaaki. Kantule wano. Otulira. Sinza atukule. Era de taata. Muli mutyeyo. Mujeba. Mukola. Tukola. Ngaye muli mpakasi. Tupakasa. Chana gulo banali. Tupakasa chana. Ife twesigalira kwetulira wano. Twerabira bayita mu makubo. Kuliko iyo mukulikeyo munini. Mukulu munanga agamba. Akutumidde. Oyo kyetumula bulijjo gwe gamba. Yono. Akati. Omugambi. Neyanziza nnyo. Omusiimi. Nnyo. Yebale. Nze nasigaliza kimu. Nyima kumacha. Olweggulo nengenda nenkuba ku bulooka. Mwasigaliza ku kyalo mulime. Ate munakola mirimu ki? Ate kuliko emirimu. Ate mwasoma mugende ewa. Nyoko wa bamuzala kuno kitaawe kuno kati obadde oyagala kulagawo. Mutaba. Mulina sigala kuno nga mulima naffe kwe tuli kuno. Ate nno osubiddwa munno abadde wano. Yata. Munange. Kevin agenze ne. Kevin alidu. Bagenze Aliruda. Kati go Kevin. Tachalina budde bo yagenze da. Mama sokoli. Kichoba Kevin abadde wa. Kevin najja Kevin yazena atanata akavozi twala mu nyumba zavoku. Kevin yazena atajja na wange kunda pako. Esimweda tu ngamba message mama bampita. Ali yatunda mataka. Mwina sigala kuno nga mulina. Simu bubi. Nenga abaddewo. Andetedde ebintu mwe biryomo mu nju. Mutaba ntonyiga totunula bubi kikyo mwanange tomwagaliza. Tamwagaliza. Newunya bwewunya najja n'agenda nga tandabyeko. Bambi mutabani musonyiwe. Nze mukwano gwe. Ku nyambala gya omusubidde omula kwera ennyambala gy'abadde asobola okugyeyeewa mumutuuzeewa. Naye mutabani kakulimba. Adde yabadde nga teva wano paka eno. Gyonna amasa yonna bwetunula mu kasana. Badde tasobola kujjaeyo. Okujjako kimu kyokka. Ewammwe agenda kujja wamma mwinawo ettaka ayagala ttaka. Kubenga gyasuubula ettaka. Ayagala ttaka kusuukuukola ki? Kusuubula atunde. Kitegeera. Tonyiiga nga ndaba okyusa ffeesi. Nedda maama.
si mu mutima mubi lwakuba ti Julie sinaawo omwana bandikuletedde kagaati kaleese n'olyako naye lwakuba asinga manyi gatambula onaalya nga azze bannange omwana azze wano ng'atunulanga mataka era mwe mwasigalira kuno kwambala ebipale birimu bituli ate mukyalina mirimu gye musobola okukola genda ate noonya amatoke g'eryengulu njagala ogankoolera ojja kujja enkya baleyo sirina maanyi ekisanyu mbadde nali nki obadde atusitula bintu wetubiteeka mu kabadda wetubiteeka eri wetubiteeka eno ate nkooye naye ojja kujja enkya nkulage ojja okutandikira okulima sibangu njogera naye awuli ebirowoozo biri ludda mpulira maama ali ettaka ajja kujalira mbuli omugambe mukulu munnange mutumidde nenda kumulaba kakati ebyolubiri nenda kujja ebitooke maama mbirimemu gwe mwine era gwolina okukola ogwo gwolina okukola ate wandibadde ng'olimira na bwereere kuba omwana bw'omulabako gamba ono kireka akola na muki simanyi nakumanya kuba yalabika ssente naye ojja kujja olime n'enkya omugato ojja gulira ddala enkya kale ntabana mukulu munnange munneebalize bannange muŋŋambire nti munnange yeebale kano weebuuza kiki ekimuzunza omutabana kirabika no bamulengeddeko ayinza n'okuba yeebuzabuza naye nga yamulengeddeko nyine bayinza okuba basomba eddogo baba naaza kalitunsi batunka butunsi ku kyalo bamanyira kimu kulima lwaki tabeera eyo wanyina omwavu omwana wange bwatandisa okugaggawola ofuna ebirungi bajja beereeta nkadde nandeiza ekkolabako mbagambeko ndi mulwadde ajja manyiira ndi mulwadde ndikumulaga kututeetera ddogo singa ene emmere simunga simukulu munnange agireese agimpeereza kati oyo ddogo lye nyina lwati abamanyi kuno ku kyalo n'obusezi obubali balinayitanga bagenda eri mu nnimiro bano bamugambye ennimiro ate alabika yamulengeredde ddala tebaddamu nze kummanyiira Sali badde kabalunze nga nze mbonaabona mukama lwaki nze ono omukazi n'akudaalira okutuuka ku ekyo yakyogera luli mazima ne kati akizzeemu tulina kubeera kuno nga tulima Kevin najja kuno mazima Kevin bwe twazirunda najja kuno n'atambula nadda nga tanyeze ne Kevin yeeyitaki alowooza yafuna obusente nti yafuna nnyo ng'ennaku tezikyaffe nze nonsuubi mmanyi lusobola okutya nga talina yadde kikumi ate kaakati ne lwaki neeru yagenda Kampala ye nga yasobola okugenda Kampala n'aba nga yakyusa embeera naye kati ngenda genda Kampala ate singa nfuna ssente nina okukola buli ekisoboka kyonna okumulaba nga adda ku zero katasigaza yadde 10 mu nsawo nga tasigaza yadde 10 mu nsawo yenyina byewaana ajja kukinyonyoka nti nze kabaalu siri wa kuzanyirako kakati olwaleero bagenda kutegeera kabaalu omutuufu yaani ne kabaalu omukadde omupya yaliwa n'omukadde yaliwa Yezo tezimala ebiti binene tetozona jabija bitemako lwazi kumala tula ndi ntacha
Wanji? Yefe. Alalu. Awo ze tukyalirako. Kabalu kwa wose. Njono ye kabalu. Oye dala jega. Sobola. Njeba. Aye nawo jeba. Sinano oyogera nga bw'otukyalirako. Ate ekyo nakiganye. Agambye bino tabikola. Baana batono mukati gwondalira mulimu. Kale tusaba kukyalira. Kunire byose n'engene bamwambye wamansi n'ebintu yali Yajja luli ku Lwokuna n'addayo. kati Kevin najja yambuuza Namuwulira era akunyunyako. Naye yaddayo maamugawo. Nawulira agamba maama yabeera wala. Yagamba Wabeeyo Kawempe. Kawempe. Nange simanyiyo ko. Mpulira buwulire Kawempe. kale mala yajja natabaako kujja kundaba wali buzibu Oli Kevin mukwano era kyemanyi n'olulala lwalidde alijja n'akubuuzaako. kale mweraba nze ngenze Naye kabala otukoze bubi n'otatukyalira nako. Nawe omusajja agambye tasobola kukyala. mugyabafala tugikola Ndowooza owulirira mbu bafala. Wamagira tukyabe tuve n'ewange. Tenakwekuyedde ojja emboozi nga manyi agenda nakunyamba. Nde si bitegana bitege mukaddeko. Abadde abuuza Kevin omwana wa Sseera. Ye amubuuzako ki? Ngo lwaki tobimubuuziza wange? Waayi sirina ganoonya myenda. Oba obadde otya nti Kabaalo ajjako? Simutya naye omutya.